Nti wali muyaaye weeyiwa mu kkanisa bwe bagamba okudda eka nga bwe tukomezaawo Baby Deo, gwe wakeera mu kkanisa. Bassebo ne banyabo, mu kkanisa gye bakuzaala, mu ekereziya yewammwe, muzikiti yewammwe. Bwe yamalirizaawo, gwe gwoyita pasita n'abayimbira akayimba tirengera embaata, lengera empuuta, amagunju ga kuno. Tugende maaso, tugende maaso. Kale no, bassebo ne banyabo, twagala okubasomera ekitundu mu kitabo ekitukuvu kye bayita Muzaawula, kye tugenda okusomamu, kuba waliwo abuuza, bayina ebitabo, bayina essaala, ebintu bino biwandiike bulungi. Katubaweeyo ekitundu kitono nnyo nga bwe tuva mu ddiiro. Njagala omuyimbi Segane Kanoonye onyweze ebigambo bino ne Masekkulo, tusomere ebigambo ebyo kabona banje bamweyano omuzirango. Mwebale kubeerako nange kubanga ndaba Bweza nnyo, musanyufu bazzukulu wankubadde. Bajjajja. Masekkulo oyo oli ayambadde Mwebale kujja kubaawo ku mbaga ya munnaffe eno ayambadde esembayo. enkofiira. Basaba ne bannyabo, Masekkulo yenze mu kuyimba omuzirango kwagaana Mwanje katandise Bamweyana kusawula. Kabona ajjudde neddirango, era nga sigenda kukoowa. Buli we ŋŋenda ene mubende gwe gusoose okujja, ŋŋenda genda nga nnambika nti womanyi weddirango nga bagaana okukkiririza mu buwangwa n'ennono, ekika kifulume, ekika kifulume, kubanga nze kennyininyini gwe mulaba ntudde ku kitebe ekikulu ekyenzikiriza y'obuwangwa n'ennono ekisangibwa e Mukono. Ŋŋenda kusiikuula lubaale w'abengo, emizimu gy'abengo, emisambwa gyonna gyonna egy'abengo gijja gibatigomya yonna yonna gye muli. Temugenda kufuna mirembe. Okakasa naye. Munakkiriza okujja okusamira okukkiriza obuwangwa n'ennono, kubanga mumanyi engo kyetegeeza mu buwangwa naki. Engo etegeeza ekintu kyamaanyi mu buwangwa naki. Kyokka mwekweseeyo. Lukwago, Lukwago. Mugenda kulya amandaazi, sente muzitwala wa Bugingo ababbaza Pentagon. Muleete sente mukole obuwangwa n'ennono, kubanga abantu bonna be mulaba wano nga tukiriddwa Kitaffe mu Katonda, amaanyi agatudde wano temugamanyi. Era ne bwolonda peeni awo kwegayiridde, gitwalire MC ogimuwe, kubanga ojja gitwaleko ekufuukira omuziŋŋoonyo. Amaanyi agali wano maki mangi. Mukiririze mu buwangwa n'ennono. Basebo ne banyere, ebyokwogera nnina bingi, naye ebisigadde byonna byankya. Muzikirize mbasomere ekitundu kino, n'oluvannyuma tulabe ekiddako. Ekitundu kino kigamba nti enkomerero y'omwana w'omuntu, olunaku olw'enkomerero n'okuzikirira okwawamu oba okw'ekikungu tebiriiyo, wabula enkomerero y'omwana w'omuntu wamu n'ebiramu byonna kwe kufa. Buli kiramu kyonna Tonda Namugereka olunaku lwakijjuludde, eyo yebeera enkomerero yaakyo. Tonda Namugereka yassa eddoboozi n'atugamba bw'ati: buli kiramu kyonna ekiri ku nsi kyakukomba ku kufa, era ndikyefuulira nga ntuusizza ne nkiseebengereza era ne nsaanyawo omubiri gwakyo, ekibadde ekiramu ne kiba ekifudde, olwo ne kiba ng'oluyiira bwe lwokya ensiko mu biseera ebyekyeya. N'olwekyo okufa ne liba etteeka eriva gye ndi Bannange, nze Didi omutonzi omusamize naye wammwe. kati yakoze Olwo lwe luba yakoze olunaku olw'enkomerero yammwe n'eri buli kiramu, kubanga nange bwe ntyo bwe nawanyisa omubiri gwange ne ngwambaza omwana wange Sewamala Musoke wanga. Eyo neeba entandikwa y'okufa eri buli kiramu. Y'ensonga nti omwana w'omuntu okutuuka gye ndi mu bwakatonda bwange alina kusooka kweyambula mubiri n'atuukiriza ekyo ekyaliwo ku lubereberye. Eh, team night shift, Gaza, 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 Gaza. Eryo lyekkubo buli kiramu kyonna mwe kiyita okutuuka gye ndi ne mu bwakatonda ne mu bwakabaka obwa waggulu. Era lyekkubo erituusa omwana w'omuntu mu bulamu obutaggwaawo. Okwo nno kwe kugera, okwo nno kwe kugera kwange nze omutonzi wammwe. Eryo eddoboozi lya Tonda Namugereka eryogera ku kujjulukuka kw'ebiramu n'okujjululwa kw'omwana w'omuntu. Basebo ne bannyabo, nga bwe mulaba abagwagwa abalokole be balina Bayibo, naffe abasamize tulina ekitabo ekitukuvu Muzaawula. Kino kye kitabo ekitukuvu Muzaawula. Bannange, my Obuyinza bw'enzikiriza y'obuwangwa naki eno sikutte Bayibo. Ffe tetwasiruwaza, Yesu tetumumanyi, Yesu tayogera. Basebo ne bannyabo, tusinza mizimu, emisango, abalongo n'amayembe, kubanga twogera nagyo. Yesu yafa, tasadde, tayinza kudda. Muli ku nsi mumulinze abalokole, naye ali waggulu abalinze. Kati ku mwenna ani alinda munne? Mukiririze.